na kino jala mutegere baganda bange bonna ba comrade abasoga buno bakanjala mbawe mutegere ntegezeddwa konti ba comrade abasingo wonji abasoga abande ku social media platforms ezisingo wonji basasuddwa bave ku nsonga za abasoga era sente zitambula babayita in different areas obawa sente anjala kugamba muganda wange naddala gwomusoga ali eyo bwolya sente oba oliddemu olukwe kubanga main purpose y'abana abasajja yakutwala ttaka lyammwe kale genda olye sente ng'okimanyi nti zigenda kubeera part of the problems you are going to face in the near future kubanga mission yakutwala ttaka era oli wadde mutaddamu kwogera ku nsonga z'abasoga you have all right wabula leero kambagambe nti okusinziira ku information gye ngazalinze na information endaga nti sijja muyita ine bantu no ine banyarwanda Mutesi yagenze dda mu ggwanga lya Bungereza yagenze kubiika yatuuka ku Mande sawa zaali 11:45 ez'okumakya mu ggwanga lya Bungereza yatambula ne Sylvia Naluswata Najjinda yatambula naye n'abantu abalala agenda abiikire Bungereza nga baagala ku track baagala kuleeta nniya Kyabazinga musembeze abere wagenda alabe ng'oli abiika information temugire ntamugenda gisanga wantu wonna so bategezezaako ine banyarwanda Olivia Mutesi yayingidde eggwanga lya Bungereza ku lunaku lwa Mande ssaawa 11:45 ez'okumakya nga bukya ku Mande yatuuse agenda kubiika naye yatambuliddwako Sylvia Najjinda Luswata mogumuyita mama mu Buganda nibya Nabagereka Siriye yatambuli n'ekibinja bagenze kati kino bagenze kikoyisanga kasenda bazaana okusavuwaza Kyabazinga muzanya boss omusajja boss kuba ebifuzi yabisomera luddawo ebyettima ne so ine banyarwanda yagenza kuzaala ali Bungereza yawolekeddwako Najjinda Luswata Nabagereka muta Nabagereka bagenze bali Bungereza batuka ku saa zaali 11:45 kunaku olukesa ku bbalaza era gyali agenda kuzaala ine banyarwanda gyali naye kati mu video no bagira kwe bali kwennyini so bategeeza mwenda abasoga sente ze baba obutagera ku nsonga zino muzirye naye bagenda kutwala ettaka lino kyumba bagenda kitwala okitegedde bulungi nnyo so ine banyarwanda ali Bungereza essaawa zino yatuuka ku Mande ssaawa 11:45 ez'Ebungereza yali amaze okutonya kuki yali amaze okutonya ku ttaka lya Bungereza ng'agenze kubiika kati ng'agenze kubiika ng'awerekeddwako Najjinda Luswata Nabagereka wa Buganda yamuwerekerako n'abalala kati nga kibaagala bajjawo kiri kye mbadde mwogera nti Kyabazinga tebalina nkolagana biki which is okay but nakino temukijjaawo mukwate bulungi nakyo temukijjaawo mu system ya Museveni eyabuzaabuza ofuge waliriza omuntu okukkiriza akole kyoyagala nabagambye Kyabazinga bajja mufosinga okudda n'ebifaananyi mugenda bifuna very soon naye ng'ekiri munda kitokota si kisaanikire nkiddamu ng'ekiri munda kitokota si kisaanikire ekyo kyo bagenda kibalagako bulungi nnyo era very soon bajja balaga azaaliddwa Ebungereza mbabuulidde kubanze mbabuulira bifo nga mwe temunnategeera biriyo kati mbabuulidde bifo nga temunnategeerayo kati mutegedde bulungi nnyo so abasoga Kyabazinga bayinza omufosinga okudda nadda ne ine banyarwanda ali Bungereza agenze kubiika essaawa zino yatuuseyo dda ebinja bibalwa byonna bulungi nnyo mutegedde bulungi nnyo njagadde bategeeza bebawadde sente it's up to you naye mukimanye nti ekiri munda kitokota ettaka lyammwe main target kubajjako nsiboko yammwe ebisigadde byonna nze mbwadde information ebisigadde nja bibategeeza mu maaso eyo awo namutegedde bulungi awo nawo nvuddewo alright buno bubaka njala bugenderya baganda mwenna mumpuliriza bulungi bambi mbalamusizaako mwenna baganda bannange namwe abaagaliza Obuganda emirembe kanswente buli bulungi nze siri bulungi olunaku lwakusatu
Bino banane badde mbyogera mu program ebuli Bulange Mengo nensobodde mbyogero lwalyo. Mu misinde gye twakakomekereza eyabadde mu lubiri lwa Mwanga Mengo. Mwagire bulungi lyabadde mwabire bulungi nnyo. Wabula mwenna mwajaganyiza nga bakimezezza okwomusana ne musanyuka which is okay kubanga abazzukulu bonna balina kulaga ekitegi nga bali mu ddiiro ly'abajjajjaabwe mumpulya bulungi nnyo. Omuzzukulu yenna ayina kukola kulaga ekitegi ng'ali mu ddiiro lya jjajjaawe oba mu lujja lwa jjajjaawe. Mwebali nnyo kutulaga kitegi era tubaagala nnyo naye mwasanyuse ne temwategedde biri munda njala bibagamba. Naye nga sinagenda eyo njagala mbagamba ekigambo kino. Mu nsi muno ofubanga nnyo okutambula empola nga weetegereza ebikuli mu maaso. Bw'osaatuuka ennyo ojja kuzuukusa abalabe bo abakuteeze mu kkubo lyo. Mumpulire bulungi nnyo. Mu nsi muno ofubanga nnyo okutambula empola ng'oli mu lugendo otambula. Kijja kwanguyira obutalabula balabe bo nti otambula. Ate ebintu ebisinga gwe tomanyi lwaki bibeerawo, Katonda yabamanyi bibeerewo. Nzijanga mbagamba buli lukya nti wandikola ekintu okulumya omuntu wattu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Abasajja abayizi babeereyo nga bazunga banoonya amaliba agaleega engalabi naye nga tebalina webagajja. Omusana ne gwaka nnyo ate ng'enswaswa munnange eyagala okweyanika okufuna akasana akeekooyo okubeera mu biwompogoma by'ettaka wansi mu bunnyolovu. Akasana bwe kayitirira obungi munnange omusajja oba omukazi yenna bagenze okuyigga afunamu akaseera n'atuulako wansi anywa ku lwendo lw'amazzi oba okulya ku kikajjo. Ate z'embwa zolekere okutandika okuyigga era bwe zitandika okuboggola ng'omuyizi asituka wabadde atandika okumanya embwa zino zirabye zitya. Zirabye eki? Kumbe zirabye enswaswa ez'okweyanika okuva mu bunnyogovu obuli mu ttaka egyefuna omusana. Awo nno n'omuyizi waagisanga n'agitta afuna eddiba lyayo. Okitegeera bulungi nnyo. Kati baganda bange mwenna ebintu ebikolebwa mu Uganda nga byeraga byokka ebisinga obungi byekola ku lwa Katonda kubanga ne temanyi. Wasanyakawo Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja weppone munne twahaka awasi saako n'omusajja yabadde alina omutwe ogumulinganga ogw'envubu oba gwadde gugwe nga guliko ennyama nnyingi nga gulinga zino ente zigundi zi bishop. Ente mu Amerika ali ente zibayita bishop ente za mu nsiko zifaananyizaako embogo. Kati omusajja oyo yadde alina omutwe ogulinga ente ya bishop zino embogo z'omu Amerika zibayita bishop ng'agamba temujja kwambala wano ebisaati byammwe temugenda ku security babaga temujja na security ne twaka wasi najja. Omanyi bali abantu babiri mumpulirize bulungi nnyo